Baniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga preparinga tacos. Zino ngenda kubeera nga nzikola nga nkozesa vegetables. Tezigenda kubeera za nnyama, si nkoko, si kyennyanja, wabula ngenda kubeera nga nkozesa vegetables okubeera nga preparinga tacos zino. Ne sheets zino video ready nagitaddeyo, obadde tonaba kubeera ng'ogiraba kumanye batya tu preparinga sheets zino, nayo video gyeri genda obeere ng'ogikkaanya. Ngenda kubeera nga nkozesa cauliflower. Cauliflower ono yagenda okubeera nga akola nga filling eyo eyandibadde ng'ennyama oba enkoko mu tacos ezisinga nga bwe tutera ozziraba, kuba ezisinga eziriwo oba eziri mu restaurants ez'enjawulo ziba za nkoko, ziba za nnyama, oyinza n'okusanga ey'ekyennyanja, but ngenda kubeera nga nkozesa cauliflower. So eno egenda kubeera ya vegetables, nti omuntu atalya nnyama, basaagala nkoko, tolya kyennyanja nakyo tokyagala, osobola okubeera nga zino ozikola. So funa cauliflower ono, beera nga omuseparatinga, oluvannyuma mwozeeko okakase nti mulungi nnyo, omuggyeko obukyafu bwonna obumuliko. Oluvannyuma beera nga omuteeka ebbali, otandika okubeera ng'osala vegetables z'ogenda okubeera ng'okozesa. Nakozesezza katungulu, bell peppers ne cucumber. Osobola okwongeraho ku zino vegetables, oluvannyuma ne mbeera nga squeezingiramu lemoni eno, hafu ya lemoni, ne mbeera nga ngattamu omunnyo ne pepper, ne mbitabula bino byonna, ne mbeera nga mbiteeka ebbali. Zino vegetables ze ngenda okubeera nga nkozesa okuteekako kuli eri ku tacos. Osobola okubeera ng'okyusa mu vegetables, osobola okubeera ng'ogattamu ka spring onions, osobola okubeera ng'ogattamu red cabbage, osobola okuba ng'ogattamuko coriander, kyonna ky'oba osazeewo. Then oluvannyuma beera nga cauliflower ono omwoza, obeere ng'omuteeka ebbali omuggye mu mazzi. Tugenda kubeera nga tukola coating eno nga nakozesezza ngano n'omunnyo, ne nteekamu ne spices ez'enjawulo. Wano okozesa spices ze weetaaga, naye nze nakozesa paprika, black pepper, ne nkozesa ne ku coriander. Bino beera ng'obitabula bulungi nnyo. Oluvannyuma nga bimaze okuba nti byetabula, tugenda kubeera nga tukozesa amazzi amatonotono tumekinge paste. Paste eno makinga sure nti ogitabula paka nga tekyalimu mpulunguse, kuba tewandyagadde empulunguse ezo zibeere nga zisigalamu. Then oluvannyuma tandika okubeera ng'ogattamu cauliflower, obeere nga omukootinga bulungi nnyo mu paste eno. Meanwhile kino kikole nga already otaddeko paani yo wali, oba entamu ogenda okubeera ng'osiikira, ogiteekemu butto. Butto wabanga amaliriza okubeera ng'akyamuka, teekamu butto amala okubeera nti deep fryinga. Then oluvannyuma tandika okubeera nga ogattamu cauliflower ano, omusiike ku both sides zonna paka ng'olaba nti ali crispy bulungi nnyo. Cauliflower eno it is vegetable nga broccoli, nti nayo tetwala time nnene kubeera ng'ejja, so okugisiika muno mu butto kigenda kubeera nga already kigimalira, nti teweetaaga kusooka gifumbako okuba nti ejja. Osobola okubeera nga cauliflower ono omusanga mu butale obw'enjawulo, ak'Ekibuye, Nakasero, Owino, atandikira wakati wa 200 okusinziira ku sayizi paka nga ku 4,000 awo. Osobola okubeera ng'omufumba ewaka n'abanga vegetables ne muzirya ng'enva era awooma nnyo. So oluvannyuma ng'amaze okubeera nga ali ready bulungi nnyo, beera ng'omuggyamu, omudraininge, omuteeka ebbali. Then mweno yennyini paani gye nakozesezza, gattamu soy sauce eggiiko 2 ennene. Oluvannyuma beera ng'okozesa vinegar, oba tolina vinegar beera ng'okozesa lemon juice. Juice w'enniimu yali fresh mu squeeze ng'oggyemu obusigo, obeere nga omugattamu. Then oluvannyuma obeere ng'okozesa omubisi gw'enjuki, oba tolina mubisi gwa njuki kozesa brown sugar oba sugar waffe ono owa bulijjo. Nti kino mixture y'omubisi gw'enjuki then ne vinegar agenda kubeera ng'ateekamu that sweet and sour taste egenda okubeera ng'egenda ku coatings zino. Osobola okulaba nti cauliflower already yayidde dda, nti era ali ready. Kuno kugenda kubeera nga tumuwa coating just ey'enjawulo, kuno abeere nga omuntu osobola murecognizinga nti cauliflower, so osobola okubeera ng'omwekanga ng'obadde oli mu kumulya ne weewuunya ki ky'olya. So beera nga omukootingako bulungi nnyo. Oguba gwe mulundi gw'okusoosa ku channel yange nkwaniriza, teweerabira kubeera ng'osubscribinga to help me grow, liking a video and leave a comment below.
ali ready, osobola okuba nti ali sticky bulungi nnyo ate era ali ready. Kati tugenda kubeera nga tufuna shawarma sheets zaffe ze twakoze. Osobola okubeera nga zino sheets ozikozesa mu tacos, mu shawarma, ozikozesa mu wraps ez'enjawulo. So vidiyo already nagibateereddeyo. Then ngenda kubeera nga nkozesa dipping sauce oba ono sauce gwe ngenda okubeera nga ngattaako kuli kungulu okubeera nti sheet eno oba tacos zino zibeera so juicy. Beera ng'ofuna mustard, ofune mayonnaise, ofune ne paprika oba tokozeseza paprika osobola okubeera nga okozesa tomato sauce oba osobola okubeera ng'okozesa burger sauce gwe nakozesaako mu vidiyo ya burger, mu egg burger gye nakola, nja kubeera nga nayo ngibaleka mu description box. Oba osobola okubeera ng'okola just gwe sauce owuwo gwe wandiyagadde okubeera ng'ogatta mu zino tacos. Then oluvannyuma beera ng'otandika omuteekako. Ogatteko cheese, nakozesezza mozzarella cheese but osobola okubeera ng'okozesa cheese yenna omulala gw'oyandyetaaze oba gw'oyagala okubeera nga olya mu tacos zo. Then beera nga ogattako cauliflower. Cauliflower ono yakoze nga kyewandiyise feeling yaffe nti kyova olaba nga nagiyise za veggie tacos because nkozeseza vegetables. Then oluvannyuma era maliriza ne cheese omulala on top. Nti cheese ono kyakola agenda kubeera nga ayamba taco eno okubeera nga yeekutte. Jjukira taco erina kubeera nga eri folded bulungi nnyo, so cheese agiyamba okubeera nga yeekutte bulungi nnyo obutabeera nga any other wrap, nebeera nga eri folded bulungi nnyo. Then oluvannyuma beera nga repeatinga process okusinziira ku tacos meka z'oyagala okubeera ng'okola awaka oba okukolera famire yo. Then oluvannyuma ng'ozimaliriza beera ng'ofuna butter. Nkozesa butter ebiseera ebisinga oba Prestige lwa nsonga abrowningsa bulungi nnyo ekitali ku butto. Oluvannyuma beera ng'ogattako tacos zino. Tugenda kubeera nga tuzisiikako ku sayidi ne sayidi. Okuzisiikako kino kiziyamba okubeera nti zibeera crispy at the same time ne zibeera nga omeltinga n'oli cheese sakira tizisigadde zeekutte nga bwe muti bwe mugenda okuba nga mulaba. So y'ensonga lwaki ozireeta ku paani ogizaako ku paani obeera ng'ozisiikako n'obeera nga zitaaninga crispy bulungi nnyo nti omuntu otuuka okugirya nga yonna like emementuka. So beera ng'ozisiika both sides. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tutandika kati okugattako vegetables. Olaba cheese kyakola munda nti like azimakinga okubeera nti esitiikinga bulungi nnyo nebeera nga yonna teri like tegwagwa side na side ng'eri folded bulungi nnyo. Then oluvannyuma beera ng'otandika okuteekako vegetables zo ze wakozesezza, ogatteko ne sauce omalirize, obeere nga tacos zo ziri ready okubeera nga zisaavingibwa. Towerabira kubeera ng'onyiga kadde kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga postinze vidiyo empya. Thanks for watching. Until next time.